Solidarity onjagala obumu kye kirungi okwawukana si kirungi ate abayimbi mwenna okwawukana si kirungi kibi nnyo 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 okwawukana Mami, Agasse, what did you just want? Mananga yo no muganda wa ekikulu atena mwa mawulire mulekera okusuna abantu abamawulire mulekera okutabula okutabula abamawulire okutabula nyo mutusuna ne musubake ise anga wa mama blessed kaizi tatabula ne oyo mukono mayanja taiza kutabula naye abamawulire musu soku okusoko mutu ne musima sima Taira muno nyo kutabula abantu mutambuza bulungi ekintu kyammwe naye nga abamawulire mbagala nnyo mutuyimirizaawo nnyo naffe tubayimirizaawo nnyo naye nga obumu kyekikulu okwagaliza kikulu kati omukyalo oli esita abawadde ekyokulabirako kiki ennyo naye tukuŋŋanyiza wano tulidde tweyagala tunywa tugaziwanga bwe twagala naye ne Chameleone bwali Chameleone ayagaliza nnyo nnyo taleka muntu mabega era akutte ku bantu bangi ete era akyabakwatako nsanyuse nnyo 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 okubalabako nsiima omukyala Esita muwala wange nsanyuse nnyo okulaba neeyanziza nnyo olw'ekyo ky'okoledde mukwano gwo Joseph Mayanja basinga gwe bamanyi nga Chameleone omutima ogwo mulungi nnyo ogwagaliza ate era okwagaliza ne Joseph Mayanja Chameleone naye bw'atyo bw'ali ayagaliza nnyo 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 buli omu amwagaliza era bantu bangi nnyo bayise mu mikono gye era bakyayitamu neebaza mwenna mwenna aberekereza bye mubadde mulina okukola ne mujja wano history yenna owa Joseph Chameleone bambabuulidde nange nali nkyali muwala mutoototo nga nkyayambala obugoye obumpimpi bwe namuzaalira kaakati zaali ssaawa nga emu ey'ekiro ne bantwala mu ddwaliro okuzaala ebiseera ebyo ffe tetwamanyanga nti woogenda kuzaala mwana muwala oba mulenzi tewali wazi sikani yasitinga ozaala buzazi ne bakubuulira baby boy baby girl naye na bwe natuukayo nazaala mangu zaali ssaawa nga bbiri ne musindika omwana n'agweri ne bangamba baby boy baby boy oyo yava dda nga ali oba ki sinamanyi bwenyinza kiyita kubanga bwe yagwa ku ttaka ng'alinga ow'emyezi ebiri n'atunula bwati n'amagamaga kati baizini nali nkola nange mwana kaakati baizini nali nkola Nsambya hospital nga bannansi bonna sitaafu yonna nga bakoleegi ne bangamba omwana nga atunula alinga owe akulidde mu lubuto ng'omwana atambuza bwati omutwe atambuza atunula waggulu yeekyusa yeekyusa naye ate nze nga sirina na ssanyu lyonna kubanga yali baby boy nali njagala baby girl naye mukama yampa baby boy sirina kye nnejjusa kuba byemufunyeemu bingi nnyo mukama yamanyi bayibuli egamba yesu byonna gw'obimanyi era tawakanyizibwa yakuwa ekintu olw'ensonga eno n'eri era mukama nyongera okumwebaza olw'ekirabo kiyampa kya baby boy Joseph Chameleone Mayanja sijja kwogera bingi nnyo
sijako kwa chini bisha kuguayo. Katiba nevyo, si nyongero kwa baza my daughter Esther, weguswa sokula bamo nangi, na risikula banga, kwenye ngangkuri nanga kuhugera kuhu, nukwano wange Esther, Esther, utulazo mtima mulungi nyo, mtima ugwensiyo nagwe ya gala, note ya gadi za weka, no ya gadi za nabalala, notu kunganya wano, kubeyo, kusentezo, kumukwano kuhu, fenane tujia mtuwe ya gadi lako wana. Kwe ya nziza nyo, mukama akudizeo, akwe vingi vyo singo kwa gara. Ne Jose, baby boy, kumayanja, mukama akuongelo kuwangazi. Mkukuli sebizibu vyo nabiyo ise, mwe vigambo vinci, mitawana minji. Ne katunda chatu wa gara, tuliwa muna ye. Mbageza uko tukuwe nkukula, mukama waze bali. Fena atu isa ukwate tuina musango, insiwe tuwe tambla. Wino kubo msaji omugumu. Ukumirevu liyechidja joli, sivu liyomucha ina kuagara. No, gena naba kuagara. Pia vyo vannange, sina nyochi njiza kukira vannange mwenaba imbi, bade nera vinde. Pallaso, mami's boy. Pallaso kati ya luwe mami's boy. Temuchi manji. Awa, kuhuli kusajja mkulu. Mwenaba imbi susubula kwa malayo maiko Melody sanyo sanyo okulaba mainja Mainja agu Kari u Nsanyo sanyo nyo mainjo kulaba angoli wana Tulude Bibade biwanfu biwanfu na ye Obigumi de okulaba uruto kweruli Message papa Webali kwa gara batubo Neva kulubo. Mbire ngena vina teo wali kesimanyo. Nabano wanaba abama ulili. Bonambe ilamu. Mwenambe ilamu balaba. Bia mkola vya mnambi laba. Bulia ugera cha ugera. Mbamu laba. Mwono wa mwono kwefuwa kusagwe ni mga. Nakulabia ni yeka wanga nyo. Ze mbamba laba kumanga. Ya industry mwendi. Nino kufollow inge vintu ya mwono. Halo wa satolini. Ha mwende nyo. Attend modern. Kenzo, sanyu sokula bako, mwebara kanaga mwena ni omulala obenengera, David Lutalo, alwa David, sanyu sokula bako mkwano, mwebara omukwano ogwo, bitu si mbaraba, sanyu kusasirira tudde wanamulengeddeko, alwa, oh my daughter, sanyu sokula bako mnangi, nabaraba. Bado hivyo vyange hivyo, mwebali nyo, mwebali ukumpu liriza, kumi yao. Wate bisu voli ila kukuwayo. Banda imami mkumile kubugalo.